Mulongo Babirye Sarah afudde kitalo Maziga merere abatategerekese basudde embizi ku paliamenti ababulizi b'enjiri bakiguddeko songa ate bya Solomon mutabani wa Bobi Wine bikyalanda agona gasingawo gobolindirira mu bujjuvu. Oh, msajja mkulu. Hey. Chali kitya? Chavili kucho kuchangala na umuchari. Mkazi yenye mwenyini mwebuzi. Abade nganga mantini mwelaga. Siku wanga kota vya. Kira kumachia na afirwa. Bagi ya nukio kama kugena mwoloke ya batu wala. Bari mwaba kumina haba. Nabasa. Kumina haba na. Kumutu kutia. Ebili. Kakati nini ngamba sisola kula bintu vya chijega wewe. Kakati kwe kubwa kubwa. Mjitekela. Ngokuba haba firidua. Ngokuba. Yeto nya. Kati mkubwa kube nye. Ningo ngabo jimanye joku moku mwa geno kuku wa guwabuli ya musubi. Teri ya guta. Kati nene magama mufafa gane ya wabwelele. Nkoko wabaya kubika maji. Teso wala tani kila kwe ya liyalese kore tisakizona za alizambaga. Na yo jimanye. Nema kama uliriza. Nyo kunyumiza ateka tetani kakumbuza. Gwe mwenyine gwe mularu. Gwe mwa uo mwa tomu kazi ya novye. Kati wakia vano vanga atemu alimu nyumba kubuzemu. Yagenda kulwa mukaga na kati tadanga. Chiche chimutu wala. Songa ya linya taxi. Kansubire nti ako kentandise nako ate munnange kasobodde okubeera ng'ateeka kumalako stress zonna z'obadde nazo mu lunaku olwaleero naye nga muli mutya musibye mutya mujebaleko egyo gyonna gye mutuusako engalo mikwano gyange mawanga ag'enjawulo gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza mbasasirako mmwe mwenna abayita mizibu eb'enjawulo so ng'ate nsanyukirako mmwe mwenna abatuuse ku buwanguzi abakoze amazaalibwa olunaku olwaleero bagaliza amazaalibwa amalungi so ng'ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe nsaba emyoyo gy'abagenzi Katonda agiwummuze emirembe agiramuze kisagumye mitima abakabe nganda sakati na bemikwana manya enzo mbeja Aisha na soro nyongero kujukiza gwe yakane yongako olunaku olwaliro nti munange wanofuna wa maulire agage na maso mugwanga lya Uganda kwa celebrities bafebo naba wano sakati nabo abali wabwedu ugwanga munako ezimu netubira ano katwe bwira ku nsonga istalizi mukale nongena kusaba subscribe ngateka kaka debuterevu tojja kujusa mukwano gwanga tera nkusaba chaira ku channel ya mwana mwala Sarah teka mbutesa Sarah media bitelevo jja kuba mufuna utoka ku channel ye subscribe ngateka kaka de agene maso nokwira ngate bambi akuweleza nengo obuta kumalira budde ngenda kuba atentandika emunange na mawira gakwase na kunyonye ni dala agokuweranga RCC wa Kampala hudu useine bwacho asazewo agobe ababulizi benjiri ku ngudo za Kampala munaku asatu zoka bawade naku asatu zoka okuberanga te munange bavudde ku ngudo za Kampala ababulizi benjiri bano era yensonga jya wadde nti balabisa bubi ekibuga atenga bo bagenda maso nokubira nga ate bakitereza munange si babulizi banjiri bokabe bagobye ku ngudo wabula n'abatembeyi n'abantu abala bangi nyonyi ni ddala bambi emibiri emirimu jyabwe mabadde bajja akasente giremeseddwa olw'ensonga nga zineno kyogerako kye mukwano gwange komenti osobola ogitekako atawo mu comment section etwongera okubira nga ate tukubaganya ebirowoozo songa ate yo mwandisi wo butabo omukulu ono lukira bashayija bwatyo unako olwaliro atuse mu ggwanga erya Germany oluvannyuma lwa weeks 3 bwatyo ngadduse mu ggwanga lya Uganda era bamuwaniriza nyonyi ni ddala era bambi twebaza abo bonna ababadde mu nteekateeka y'omukulu ono kubeera nga bambi atwalibwako mu nsi endala kubanga byayiseemu bambi bingi nyonyi ni ddala nga ffenna we twagenda maaso n'okubeera nga ate munnange tubitegeera songa ate nebyo nabyo mbitadde ku bbali ate ba abantu abatategerekese we batyo basudde embizi gye basize kale eya kyenvu nga naye w'ogirengera essaawa eno ku screen yo ewe bati bagisudde ate ku Northern Gate ya Parliament erinaanye National Theatre bano bo we batyo ne basalawo beetambuye teri abategedde babadde baani wabula nga kyonna kye kiri mukwano gwange kijja kuggwa Uganda yaffe bwetyo naye nga si gwe gusoose ng'abantu bakikola bazze nga bakikola ekyokubeera nga baleeta embizi we batyo ne bazisuula ku Parliament si gwe gusoose wabula nga bonna abakikola be bamanye ensonga zaabwe lwaki kineeno basalawo okubeera ng'ate bakitambuza we bati songa ate amawulire okuva mu bankuba kyeyo bannaffe ewaliwo munnanga ate kaddaama ng'era amannya ge bambi yeka Yesu Mebo era ono nga awangalira wali mu ggwanga erya Saudi Arabia honono munnange yeetaaga buyambi era ng'agamba nti yayita mu kampani ya KHM International Consultants esangibwa ate wali eri ennankulabye ali mu mbeera mbi era mukazi wattu agamba nti yeetaaga buyambi asobola okubeera
ng'anunulwa mu mbeera yonna yonna gy'alimu. Ebyo ebifaananyi bye gwamumanyi tegeezaako ate ku munno oba tegeezaako ate ku bantu be basobola okubeera nga te bambi banoonya engeri gye basobola okubeera ng'ate bamununulamu. Ye bannaffe ennaku zino embeera gye bayitamu si nnyangu n'akamu n'akeddagala, naddala bano abali mu mawanga g'Abawalabu, ate naddala bano abakola mu mayumba ddala babajjamu ensigo babatulugunya ono bamusono bamukoze bino, wabula nga bambi tweteeke mu ssaala tusobole okubeera ng'ate tuvvuunuka embeera nga zino, otherwise byo si byangu n'akamu n'akeddagala. So ng'ate Maziga Merere Owa Mulongo Babirye Sarah fena we tumanyi obulungi akola ate wali we Star FM waliwo omuwala eyavuddeyo ate wali ku peegi ya kkooti y'amaka bw'atyo n'akola posti eyo bambi ng'alaga nti Mulongo Babirye Sarah afiiriddwa nnazaala we omwami ono Antonio bwacho ye yafiiriddwa bambi mama we, kitegeeza nti ne Mulongo Babirye Sarah aba afiiriddwa nazaala we. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Katonda gw'omuze emirembe agulamuze kisa agumye emitima abakaaba enganda sakati n'ab'emikwano. Mulongo Babirye Sarah tusaba Katonda ayongere okubeera ng'ate akugumya sakati n'omwami wo bambi Antonio. So ng'ate mukubeera ng'akusiibula ngenda kuba nkulekerako akatambi kano ebya Solomoni byo Solomoni Kampala mutabani wa Bobi Wine byo bikyagendera ddala maaso n'okubeera ng'ate biranda. Aba TikToker bavuddeyo nabo ne beekolamu omulimu ne batandika okubeera ng'ate boogera bino na biri oboolyawo bye batalinaako na bukakafu. Nyongera okutegeeza nti ensonga zino zitambula all over social media naye ate ekyamazima tekinnakakasibwa, ekituufu kyonga kyo tekinnakakasibwa, kubanga n'ebbaluwa gye bagamba nti gye bagobeddeko Solomoni aba St. Mary's ebbaluwa eyo teri yagirabyeko, wabula biri mu lugambo bitambula butambuzi. Buli omu avuddeyo n'ayogera byayogedde nono naye bwakyo avuddeyo n'endowooza ze nga zino. Ngenda kuba nkusibula for now, ngenda kusaba subscribing awo batu nabateka kakade sobole okubeera ng'ate nkuweereza. Nyongera okujjukiza nti obutambi bwendeeta wano tezibeera opinions zange, wabula nze ndiwo okubeera ng'ate nkunoonyeza amawulire gonna gagenda masa gali mu lugambo n'agakakasiddwa butereevu nze nga kuleetera agakakasiddwa ne nkomawo ne kugamba nti gano tugakakasizza oba nedda, wabula n'agabadde ag'obulimbi era nago nkomawo butereevu ne nclarifyinga. So bannange saagala munnenye olw'obutambi bwonna bwonna bwentekaano. Ngenda kuba nkusibula for now, subscribing awo batu nabateka kakade toseetuka kubanga ekyama zima kuma na moyo mala manji nyo manji dala. So this boy I'm experience in the middle, okay, I'm experience the reason being ever done in Taka, but Bobi Wine, what are you grooming? Bobi father, what are you grooming? Omwana owo yanywa enjaka, omwana owo yali happy, omwana owo yakola buli kyayagala kiki? Okay, we accept the fact that inakola byayagala, it's his life, but hey, bwabagenze kusomero abagenze mu baana banne, what's the essence of him okugenda n'enjaga? Does he feel so exceptional? Does he feel so big? Is it peer influence? What causes Solomon abira mchukomera abira ni daddy? Solomon on mother and daddy okubira nga atuka n'okugenda n'enjaga kusomero onekana kana mukasibi ketaga kusiba omukomera ly'abagundi ly'abaana abato kaninga ninyuyembaata gwe kantu kajira omumwa gukaningange nyuyyaseko disease where that's an addiction, not a disease.